baba babiwulira ne lwakuba tebajja kujjayo bamugambe tubiwulira ne babiwulira tusaba agumiikirize tekitegeeza kubanga anayimba ennyimba eziwemula emirundi emeka wakati nze egudiswa giterako baana bange mu ddiiro bawulirize mbiteekako mu bbaala yokka abantu tebaagala mu mabaala naye kati gegenda olukube ekwanjula tosobola so liri bazo balansinga music wadde abantu tebawulira bye wabagamba eyo message bagitegedde nasebo okubeerako naawe musaba bya lockdown ng'otereza ebbaala yo sebo kujjukira bulungi wagala okwogerera abayimbi mbagala nnyo naddala abayimba their hairs basajja bampisa nnyo ate bayimba bulungi mbagala nnyo owagira bayimba bulungi bokka mpagira nnyo abayimba abalina empisa abatabeera nnyo mu ntalo ate nga babulira eggwanga naye nga ne beekuumira mu kitiibwa kyabwe mbagala nnyo wali abayimbi ababeera mu ntalo naye nga ayimba bulungi ng'abantu bamwagala naye nga tava mu ntalo abo nabo gye bali naye saagala nnyo bintu bya ntalo njagala nnyo omuntu akuuma empisa abeera omuntu mulamu kubanga abaana baffe kwe balabira nga stakeholder eno bizinesi gye tulimu oyogera ki ku bayimbi abatambula n'eggaali abayimbi abatambula n'eggaali bagamba emirembe engalo enkya busobola okukeera ng'eggaali temugasa bave ku ggaali batuwe music ffe eggaali tetugasa ffe twagala music paka kuwulira bubi ebyeggaali tebitugasa biyamba bo balwanire mu studio balwanire ewaabwe ewaka beesibire mu bisenge beekube neffe eggaali tezituyamba ffe twagala kuwulira music bwana ffe abali mu mabaala tosobola kuteekawo ggaali ng'erwana abantu ne basanyuka baagala music si eggaali Kulaman ki kikugatta naye because ku bantu abazze wano gwomu ku bikonge ebiri wano eno Sebo Kulamani musajja wa mpisa nnyo ate bambi musajja ayagaliza Kulamani amabaala gange gonna agatambulamu nze mpagira Kulamani ajja nampagira n'aba anyweddewo kacupa k'amazzi era it means a lot ayita ku bifo bingi ne Kulamani ebbaala zange zonna zibeeramu nze mpagira abantu abasinga bagamba nti music wa generation enyo atandise okukyuka abaana bayimba buli kimu kyasanze generation eno eyonoonese fedda twayinanga abantu nga ba Dr. Jose Chameleone bayimba ennyimba ezibuulirira Chameleone afuze music industry eno nga tayimbye luyimba na lumu luwemula naye bano abaana b'ennaku ze balowooza okuwemula okuyimba ennyimba eziwemula ye music aliko osobola oziyimba nosobola kufuga industry eno ka Dr. Jose Chameleone afuga industry eno nga tayimbye wadde oluyimba olumu oluwemula wabula okubuulirira n'okulyowa emyoyo Neriri Pazo yagambye nti abadde ayimba nga abuulirira abaana abadde ku masomero banaye musale ebirevu banaye mweyonje nga temubiwulira naye lwakubye enkudi nadda ku kutopu baba babiwulira ne lwakuba tebajja kujjayo bamugambe tubiwulira ne babiwulira tusaba agumiikirize tekitegeeza kubanga anayimba ennyimba eziwemula emirundi emeka wakati nze egudiswa giterako baana bange mu ddiiro bawulirize mbiteekako mu bbaala yokka abantu tebaagala mu mabaala naye kati gegenda olukube ekwanjula tosobola so liri bazo balansinga music wadde abantu tebawulira bye wabagamba eyo message bagitegedde olw'okuba baagala okukuza abaana kati ddayo babuulire obayimbire ebibuulira abaana bajja biwulira omulango gwo bagufuze obakubidde enkudi ne bagamba n'eno n'agikubira nti abaana kati bakitegedde ddayo babuulire ebikuza abaana ebiyamba abaana kyogamba osanga omwana wo ng'aluwuliriza gibamba oku ewe nsanga omwana wange ng'ayimba enkudi mba neewunya ali kuki
guba kibooka balina kubanga akolako muwaaka enkudi agiwulirizaako ki nedda ssebo sigiki enkudi mumaka gange tebagikuba ebeera mumabaala ga Happy Boys eyo ogikirizaayo naye mumaka gange tosobola kukubiramu nkudi. Happy Boys we bali kuwagira owagidde abayimbi so buli muyimbi alina ekivu asobola okutuukirira gwe nga bosi wa Happy Boys n'omuwa ku buyambi. Buli omuntu alina ekivulu. Nze kasita obanga nange ndaba nti ontuukiridde nzija nsigenda nnyo ku bivulu naye Kulamani yajja n'aŋŋamba muzeeyi kusaba ojje emmeeza ya $5 era nengisasula emmeeza nagisasudde $5 muwagira kuba yansabye muwagire era nja muwagira nabo mbasaba bajje bifo byange tulina Nankulabye twakagiggulawo Masavu tulina Happy Boys Busega tulina Happy Boys Namasuba tulina ne Kawempe Tula Night Life tugifuga mugendeyo ko mulaba abana bakuba music. Akasembayo Ssaalongo Siraaji naye yawanise Lugogo oba omumanyi onojja. Ssaalongo Siraaji simumanyi naye yaliwo oyo yayimba oluyimba bayita naalu wanaaba ntuukiridde nja kujja yamanejingako kamiliyoni ennaku 2 ne bamugoba yamanyi lwaki bamugoba naye atutuukirire tujja kujja tumuwagire tujja kujja wanaaba atutuukiridde nalowooza tujja kwereeta nga tatugambye akagamba kasembere bakasitoma abo ku Happy Boys bane bakasitoma abange aba Happy Boys mbaagala nnyo mutuwagidde Happy Boys eri myaka 10 Namasuba Busega eri myaka 7 tulegenda myaka 2 Nankulabye genda emyezi 2 naye bannange Happy Boys ebeeramu abantu 8-9 bannaye muli b'amaanyi jukulawo ne Nankulabye naliwo wagira Nankulabye Masavu Busavu ebifo bye tukola kati Masavu gennyini mujje mutuwagire temujja kwejjusa.